Nsabira akasajja ko kalwale empanama, kalwale biranansi, kafenga kabaluga, kafenga kasasema, keddukanire. Akasajja katundevu nsaba Mukama kuwe balai. N'omunego guzibe. Anti olowooza nti omwana alina okulabirira. Nsaba Katonda kube balai kasajja gwe. Ofenga weddukanira. Akatago kakuzimbe. Kubanga kantu goli kabi olaba okotogera omwana owo gw'ozaala, olwo omwana w'abalala oli mukolota. Bwe butta abaana b'abantu. Olaba omwana owo gw'ozaala tomwagaliza. Kasajja gwe oli kabi. Naye nkusabira Mukama kube balai. Ososemenga w'obirya. Kuba oli kabi. Tokoma kubeera kabi ku face. Obwo obulevu obwo bwe mukombesa mu byo, bwe mukombesa obusolo bw'abakazi ne mbasiriwaza siriwaza. Njagala ofe ng'obuyana kasajja gwe. Olwale kwasako. Olusajja lwetaaga n'oluteeka buloka ku kinege olwo. Ne lufa nga lunyampira nyampa amazzi lwonna lwonna. Olusiba buloka ne lulebera luti. Ne zigongokako n'oziwa embwa n'ezirya. Sibalimba. Katunulanga bumbuzi. Muganda mwewunya mu matako ne mulowooza ne mujja kumanyira wano buli muntu. Muyinga ebyenkwawa. Manyi bano bamawe mutabangu bali wendusu munva. Kyova olaba mubagemanga. Bw'oba obusajja obutalina kuyima, bwe busajja bumulina okwegaana. Bwe busajja bumulina okubika. Nga ne bakakubuuza ga katata kaafa. Abantu abasinga balowooza nti obuvunaanyizibwa ssente balina kumala kubeera bagagga. Obuvunaanyizibwa si ssente. Bakubuuza batya omwana wo n'ogamba tomanyi gy'ali. Gavumenti weeyayo. Balina kusooka kuarrestinga kano akasajja bakatwale Butabika. Omwana simanya tukate wali ne skin ne kayimya ne kakangabala. Ne kasimba obunnyo ng'ayita ng'empengere. Ng'embwa esokola amazzi mu ssubi. Busajja mmwe mwawukulira ki, mwayimira ki? Kakasajja k'osanga n'okasika bbolo n'okakuba engolo ku bbolo. Mbona omusajja bwetaaga ne kayima n'okakuba engolo. Oba n'okasuna oluliba n'okasuna oluliba. N'ogenda nalwo. Oyima oyimira ki? Muyina kukangabalira mu toilet ku byolooni bino ebyenkoma. Toyina lukusa de permission ekangabalira ku mwana w'omuntu gwe lusajja gwe. Kati babakuddiza ogenda balya. Ogenda balisa ki nga nawe teweesobola. Omuzadde omusajja omukulu oyagala otya omwana ow'emyaka 7 yaba akulabirira wazaala waaki? Otufukidde fresh daddy kati. Kyova Katonda akamma omukisa ne kayima ne bigaana. Kanaawe ofuuse fresh daddy. Kuba kutambuza butambuza omwana oyo okumutwala ku ssomero tokisobola wadde okyayima otijja. Tosobolako wadde akatikiti kwe kati bajja kusaba uniform opame weddukanire. Bajja kuwa gundi bweti list y'ebintu. Katandika okukangabala wano kalebere entamatama. Ng'aba TV tewakyalina omwa kutunuzaamu kamera. Ng'aba TV bokubiramu entama tewakyalina tewakyali akukyaza. Bw'oba talina alien ani agenda omuyamba kuba omuntu amanya ku alien. Kuba bonna abantu abandiyambye omwana oyo ne bamwagala bakola kintu omwagadde lwa alien ekyo kye weerabira. Nti muganda we yali naye ng'amuzanyisa content w'obubbi nga tewali amwagala. Omwana bamwagala lwa alien. Mwine ndowooza egamba nti alien ono omwana yabadde ayamba alien. Ekirowoozo y'obusirusiru ey'obutategeera. Akasajja kandeyongedde emagombe ne kabula ne keesonse keeri nga ne w'okayita tekayitaba. Omwana asobola okufuna sympathy. Kajjayo olulevu tundevu kajja kayiwa endusu. Bakagwidde n'essaati empya. TV za Uganda bwezi tewezikola abantu. TV za Uganda zakubakira evaja ne zimalira mu buloka. Kasajja gwe tundevu tukusaba ekintu kimu. Okwata omwana oyo mu affording kusomera bamuwadde. Anti basala ebadde ekuluma. Omumuddukanira olowooza nti bagenda kugulira boda boda. Obadde manyi bagenda kuyira wala amanda ku kifujo oyiwa amanda. Tewali agenda kukwatibwa sympathy lwa Gudo na kitaawe kumuwa kintu neki. Mbadde ssenko bazadde battima nga busajja buno. Bannange abakazi tulina ennaku. Ne waliyo omuntu atakuyimirangako omusikanga oluliba lwa kasolo. Kati omusajja ono ssenko muntu akotogera mwana we nga bazadde bano. Sikirabangako. After P7 oligamba kyeggwanga. Ali mu senior 6 alien gwabadde awerera ogenda mukolera ki? Mukama Katonda abantu abamu lwaki babiri bali ku nsi. Bakolako ki? Tolina lagiyita ekolokota bulevu bukwengedde. Obutama bukwengedde eringa kalwala kwashako. Waliwo akantu nga ne bagamba nti ako ka kitaawo. Bw'obeera okumpi okanyigemba. Nze mulimu abantu nonga nti otaata wange. Gamba njagala kagwe eddalu kabeere ku street keyambule bakalaba obunegenege. Kati okubeerawo kw'obongedde ennaku mu nsi okolamu ki? Ekinuma n'omukazi tavaayo talabika. Bannange abakazi tutomera. Era mulekeraawo okujjukizanga abantu ba ex baabwe abakazi batomera. Osanga omukazi ng'atomera ekiwule nga kiwuddu mu kyo kintu nga yagwa mu famire. Mwakatugamba nti Gudo yabadde ayamba alien oba alien yayamba Gudo. Mwina ndowooza gamba nti Gudo alina ssente z'akola. Era ze mwetaaga. Katwagala asigale nga gudo kale bamugule ku shows. Abapromota bamutegeke. Bapromota bali bategese abategeka alien naye bamutegeke. Lwaki abaana bo baleetera ennaku? Lwaki abaana batuusa ku kisa ky'okujjukira ng'okwejjusa? Kikalekana akasajja katuzaalira ki? Simanyi n'omukazi oba aliko kizibu ki? Tavaayo, tadefending abaana, takola ki? Alese akawulenge kagenda kenjeera buli wamu. Zino TV ezaagwa ba Afbex journalist buli omu akaki. Mukama Katonda olina obuyinza. Naye buno obusajja nze nsanga nga buyise. Kale naye mba nakazaalamu nkanyiga. Kati gwe osumulwe empale webake ku mwana w'omuntu. Kasajja kakulu kakuza birevu. Obwongo bwakusigala mu bikunta. Nawunya bitongole ebiri wano. Novaayo n'ogamba nti nze abaana nabaleka lwa bwavu. Ne nkalekaako. Nga ndi mu ministry y'abaana. Nkusiba n'obunage ne buteekako ejjinja. Nze nga ndi ministry y'abaana nze. Novaayo n'olebeza agamba nti tomanyi mwana gy'ali. Tomanyi alien yamutwala atya. Can you imagine? Gwe nkutekako fayiro. Making sure ng'ofiira mukomera. Wali omala wamala ki? Mwetaaga nagenda ku ddeni etoli taata ggwe. Kibi nnyo okuzaalibwa eggeege evvuuvuumira. Kalina amalevu gonna gakalinga steel wire, kalinga evvuuvuumira. Kajja katoobaana. Kasajja gwe otoobaana toobaana ki? Ne kata kamukono n'omukazi nabadde naye n'omukazi akyakuwa. Abakazi b'e Uganda mwadiba. Njireka neewumba. Bwe libabbwa nenda bwe balivulula. Njireka neewumba. Bwe libabbwa nenda bwe mbotoka nti munnange lyagala aspirin panadol kale nenda bwe livunda. Gwe nga nkugyamu olugoye ggwe. Kati gwe tundeva abaana b'ogenda bagamba ki? Abaana amaziga ge bakaaba ggwe mu nsi muno. Wogenda kwesombera olumbe ogenda na kulwala ebirwadde babadde tosuubira kulwala. Lwa maziga g'abaana abo. Buli lwali batunuulira. Mwe mutusaze emmere e Kampala busajja mwe temuli supposed kubeera mu Kampala. Mulina kubeera eri mu byokere mu manda. Waliyo obukolobe buno obwesibye ku bufugi mu buyumba bw'e Kampala nga bwe butusaze emmere bwe bongezesa amayumba. Kasajja gwe Kampala okolayo ki? Kalina akazigo kalimu olukata ne bwe bakasanga no ne kaswa bannaakantu gwe bannaye kakolobe ggwe. Ye okyayima oyima ki? Bannange otedde abantu obusungu kantu ggwe tewali alikusonyiwa. Otedde okukyayisa omwana wo. Kino kikubuulira. Bw'oba obadde omanyi nti omwana oyo ayamba alien skin, ogategeera nti alien skin abadde ayamba abaana bo. Naawe kennyini tewasobola engumba zikuli kungulu. Oba obwongo bulimu butto. Oba parafiini baamuyiwa mu matu. Ndaba nga akaatabula. Byekwogera tebigatta. Kalina ebyoya byeru ku matama. Kalinga zebula crossing. Ebyekwogera tebigattako. Ku nsi okolako ki? Akateeka kalinga enkulukuku kati. Ne katunda mu kamera kisema ne kagaya ne ku TV ne kayimirira. Bakagudde n'essaati. Mukama Katonda. N'okkiriza ne bakutunuza mu kamera kantu gwe nga toyogera ku mwana wo. N'okotogera omwana gw'ozaala. Mbwa decision z'okoze osobola okuaffordinga omwana yo ku ssomero eryo. Ndowooza badde manyi basala egiddeko ebitereke by'essente. Naye musajja gwe bw'oba nga ggwe kitaawe w'omwana oyo. Allah akusaasire. Ate akusonyiwe ebyakusobako, rest in peace. Mulimu abantu abatalina kuba ku nsi. Mulimu abantu abatalina kuzaala. Nga mmwe temwalina kuzaala, busajja mmwe temwalina kuzaala. Ate okumanya kaluvu. Omwana yakoze statement n'agamba nti twava ewaka nga twakomukala nga ka myezi ena nga mama alina olubuto. Kitegeeza omukazi amukuba wa myezi egi nga mubisi. Bwe butenyinyala, bwe butamanyi kyalya, obulyaguzibwa, bukafunkunayi. Obwalwala n'entumbi, bwe obusajja obwo. Oba ne gwalya bwali, simanyi kuba omukazi naye tavaayo. Wiiki egi yamwokerawo. Nga n'ennyuma wakyali wabisi. Bwe obusajja obulyaguzibwa. Odda ng'okyalina kipaadi emabega nga kikusokola ayagala kwebakako bwebwo. Bwebwo obwayitako. Tamanyi kyalya, tamanyi kyateekayo, tamanyi. Mana naye okagola, gwe n'okogera oba njagala kusesema. Kantu gwe simanyi akuli kumpi. Kyannaku naye kibi nnyo. Kibi nnyo naye ffe omwana wo tumuggyeko engalo. Nze nga nze omu kwamuggyeko engalo. N'okka kumwogerako nze muggyeko engalo. Bw'oba oyagala omwana w'emyaka 7 yaba akulabirira musajja ggwe. Nze muggyeko engalo. Nze ndi ttiimu alien.